abakulembeze bo olwaleero era ntusobola okulonda kwatandise dda okuba nti balonda era nga fano mu Central Region tulina okuba nti twekenneenya nnyo avuka bondera mubende gye bali okuba nti tulonda okubavubuka era nga abesimbyewo Wanupu mwali Kasule mwali mu NRM Kirabo mulimu aba independent babbo bonna bangi bali mu kalokono nga bateekera okuba nti bayikola bakulembera abavubuka kyankiza okuba nno oteekayo amaaso go n'okuba nti ogobera ebice ebigenda mu maaso ng'omuvubuka ali mu ggwanga ddagala okuba nti ogenda mu nsi ensuubize oba okuba nti otambula n'ekyagala okuba ng'otambula nakyo naye si buli muvubuka tagenda kuba nti oyinza okuza n'ogamba nti nze nga saageze kuna nedda waliwo kwiteera gye bayitamu okuba nti balonda era nga bali badelegate balonda okuba nti aba youth councils abakiikira abavubuka ku sub counties ez'enjawulo mu ggwanga lyaffe Uganda bagenda okuba nga bakulonda omukiise bagenda okuba nga akika butereevu okubanga kukiikirira nga omuvubuka mu palamenti yaffe naye nange nkomyewo olwaleero n'ensonga z'obufuzi tukyazirimu era nga n'abakulu bali mu studio bagenda tubalaba nga tuba tutambula okubanga tukuba tooki byobufuzi nga bitambudde mu ggwanga era ng'ensonga nyingi zibeerawo okuba nti omuli ba MP bagenda okuba nti baweerwa ensimbi obukadde 313 buli omu okuba nti y'omu emmotoka kapyata empya okuba nti yekubako enfuufu ayingire palamenti nga asanidde okuba nti agiyingira ensonga etadde bannayuganda bagyogeddeko nnyo bangi eboogezi obwama bangi ebutuze obufubufu naye nga bwe kisaliddwawo okuba nti nno bagenda bafuna ensimbi ezo era nga ne betwogerera kati saa zino omukulu Kyagulanyi ateekateeka nakomye okutegeera nga ateekateeka baloya be ttiimu ya baloyazi 25 okuba nti bagenda mu kkooti okuba nti bateekayo omusango bawakanya obuwanguzi bw'omukulu Yoweri Kaguta Museveni erangiriddwa omukulu Byabakama nti pulezidenti w'eggwanga lino addako agenda okuba nti atufuga okuva mu mwaka guno paka 2026 so Kyagulanyi agamba nedda alina ensonga za 50 aziteeseteese nti nedda akalu kaalimu kyekubira kalimu vulugu mungi era ngenda kubanga nkawakanya neetaaga okubanga tufuna obwenkanya omukulu Museveni teyangola kalulu mu bwenkanya era twagala okulaba n'ebirala Pulezidenti Museveni yavuddeyo n'asinkana akabondo ka NRM ababaka ba NRM bonna yabasinkanye ekkololo wali eri nga boogera ku nsonga ezabaviiddeko kuba nti lwaki NRM yakoze bubi mu Buganda twalina minisita nga 24 ababaddewo nga bagwa ekigo era nga tebazze kubanga banyira palamenti so bingi byayogeddwako tugenda tubitunulamuko okulaba n'ensonga endala ekutte bannayuganda babiri olwaleero kwe kulaba nti bantu bangi bavudde muli bannaddiini omuli abantu ab'enjawulo nga bagamba nti nedda twetaaga okuba nga wabeerawo enteeseganya wabeerawo okuteeseganya wakati wa opposition ne Mwami Museveni ali mu kulembeza essaawa zino eno kijje ekiri oba nedda naye nga abakulu bano bali musinzi bagenda batubuliramu batukubye ettooki mu nsonga ezo okuba nti nno nga bwe tuzogeddeko zeetaagisa oba tezeetaagisa tovaawo beera naffe tugenda kuba twogera ku nsonga ezo naye nga musidi nnamu abakulu babiri engenda kutandika ku mukono nga ogwa ddyo ogwa kkono n'omukulu honorable elect ne bali mu ezo Nsuubuga omusajja abadde meeya ekisanja kimu Nakawa n'agamba nedda nti omwana waakola obulungi singa omwana abeera mu senior 1 n'akola bulungi ebibuuzo n'ayita bamuwa promotion ate gwe omugamba tiddayo mu senior 1 nedda n'agamba omwana ayina genda mu senior 2 yabadde meeya akoze bulungi kuba meeya mu Nakawa agamba no have to be promoted yagenze kuba mupi era n'abanga yakutte ekifo kya Nakawa East ng'embaka omulonde Ronald bali mu ezo njagala okwebaza Mwami Nkata ate era n'okwebaza management ya STV okumpa omukisa okuleeta etafaali okuzimba kwa nnyaffe Uganda njagala okwebaza management yonna olw'omukisa guno n'okwebaza Katonda nti ontuse ne muganda wange okulaba nti tutembeete ensonga weebale kutandika bulungi mu nsonga zino era amanyi nti abantu b'e Nakawa mutezze kubanga n'ono ate mwana wammwe mwana wammwe mwamulera era kinsanyudde nnyo kuba nti sebo gwogenda otulungamya ekitiibwa n'ettendo bigire Katonda mukyala wange nkulengera omanyi TV yawano yakabi ebeera n'akatambi nkulengera oli ku kikopo kya caayi nkulengera awo otudde neetegereza weebale kunteekateeka abantu ba Nakawa East njagala okubeebaza olw'okukola obulungi nga bwayogedde tetunnaba kumaliriza bulungi kalulu kubanga tukyalinayo n'aba LC3 abakyasigadde so nkubiriza mwenna mugende mulonde ku lwokusatu omulonda bakisya persons ba LC3 ne bakansala abo bagenda okukola nabo so mugende mulonde awamu n'akabavubuka ayogedde nti awa Nuupu mu wa Central mwali bamukasuse ebweru Electoral Commission yeekobanye n'ab'NRM ne bamukasuka ebweru nti yakozese omwana omu okumulikomendinga ng'omwana oyo yali atali komendinza omulala okumunominatinga n'olw'ensonga eyo ne bamukasuka ebweru naye kyannaku kubanga abantu bano baali verified
bajja ne babakakasa nti amanya ge baleese matuufu era ne babata kati ate oluvannyuma ennyo era tugenda genda mu kooti ku nsonga eyo tugenda kukkiriza mwana wattu kututwalako bwe tutyo kifo kyaffe ng'ate tubadde tumanyi tukiwangula yankubira essimu naga tumuyambeko ne mugumya ne mugamba agenda alabe balooya baffe naye eggulo nalabye ku mawulire nga bagamba nti yawondose bamuwonduddemu. Omwana oyo musajja mulungi kubanga nange namukyazako n'enfunda eziwera nga bbiri naye nga alina bright ideas era ng'olaba mu butuufu singa abayingidde palamenti nakikira bavubuka olaba nga asobola okuba nti abagatta sebo bamukasusa ebweru. Kyewuunyisa okuba te nga waliwo NRM omulala mu Eastern Region yali yakasukwa ebbali n'ate jjo bwawongeredde nga kooti eragidde nti bamuzze ku lukalala era nga kyamukasusa ebbali nga bavubuka bagamba nti emyaka gyasukka ne kooti yalamu nenagamba nti omukulu oyo akomye omukalulu era ye ku lukalala kwali southern wa mu Eastern ate bwekibanga ono yavuddeko akyannaku omukulu w'NRM abantu baffe beyangirire ensonga ozuulidde mwekobaanye ne mukasuka omuvubuka wa NUP ne mukasuka ebbali mu Central Region kyokka ate wammwe mu Eastern avuga bali bagamba nti musajja mukulu ani mu kooti neemukomyawo. Bannayuganda mwenna amanya Swale Kateregga Bantu Balamu omwogezi wa NRM wa municipality yatwala omukisa guno nange okwebaza nnyo abatesitesi ne management sewo naye mukodomu wange nkata webala okutukyaza n'omulamwa omulungi kubanga ekiseera kino ensi eri mu kuteekateeka abakulembeze baayo abagenda ogikulembera mu buufu obwennyini nga ennaku z'omwezi 3 wagenda kubaayo okulonda kw'amagombolola mu Uganda yonna eyo n'ennyingo nkulu nnyo eyo wewasinga omulimu awo ku sub-county era Bannayuganda singa mubadde mukimanyi ku sub-county awo yennywanto eyonsa munnayuganda wansi w'obukulembeze obugamba decentralization buli kitundu okwekolera ku nsonga zaakyo eggombolola yeegereka trading license yeegereka property tax yeegereka buli kimu ate yeekola buli kimu kyonna buli kalonda era buli ministry yonna bw'eba ekola budget zaayo ng'egenda okuzimplementinga zituuke mu bantu wansi teriyo kintu kyonna kitayita mu ggombolola buli kintu kyonna era nze ntya nnyo bwe ndaba abantu nga badduka okugenda mu parliament eriyo kaliyo there is no service delivery mu parliament ne booteekawo abantu 3 naye omulimu omunene nnyo guli mu local government guli wano mukodomu wange weyavudde Nakawa yaba ne budget parliament eriyo budget bakuwa akantu ko ng'oteeka mu envelope ng'ogenda waka ng'ogenda mu sauna ng'olya malidaadi bya sava tewali na accountability teri asaba mbaka parliament wasaasaanyiza mmeka ssente zitwakuwadde naye ku sub-county ku municipality ku district ku city weewali ekinyusi era nkubiza Bannayuganda mwenna ng'ennaku z'omwezi 3 mulondera obwegendeza bw'amaanyi nnyo awo weewali buli kimu wekiggwera ku sub-county level n'olusonga gy'ogambye eya simanyi beekobaanye ne bakyesinga omuvubuka ebweru bannaye ekyo mulembe guno liyali sinza kula statement bwetyo honorable ekirungi agenda mu parliament ekyamazima eggwanga Uganda lirimu amateeka na buli kimu omuntu nze ndi musanyufu nnyo nti okuva ku myaka gya 96 nalaba mwami Kawanga Ssemwogerere n'abalala bajja bawaaba emisango ne bagiwangula era ne bayiririyirirwa era n'abantu babajja mu parliament ne babazaayo actually side yaffe ya NRM tetulina balungi nnyo mu misango emisango mingi tetugiwangula banafa opposition bazibangula emisango mingi n'olwekyo ndowooza nti bwe baba kooti esazeewo weeyongereyo okutuusa n'ozuula amaki kubanga ndowooza kibi nnyo okudya abasajja abalamuzi abo basoma nnyo gwe n'ogamba nti NRM yaba influencinze njagala Bannayuganda tutuuke ku level y'abazungu we bali kubanga abalala babeera boogera ku politics bajuliza nnyo Amerika ne Bungereza naye ate mu birala ebiri technical tebabajuliza mu Bungereza oba mu Amerika omuntu bw'akola ensonga yonna bamujajinga ng'omuntu n'olwekyo njagala ekintu kino kikyuke muleme okwogera NRM n'akakyuka ebyokulonda mwogere ku mulamuzi eyabadde mu mitambo because muntu mukulu abamu osanga alina n'envi n'ekiwalaata nga na diguli nga 6
gana amateeka yagasomera bweru lwaki temujjayo kumanya g'abalamuzi abo abasaze ogw'amancoolo nze ndi mwabuzi wa mupiira naye omupiira gwonna bwe gutambula obubi nga tetunaba kwogera ku kooki twogera ku lifa lyeyafuye omupiira ogwo olaba bwe yagabye penalty ey'amancoolo baatuuka n'okuleeta akantu kali akalaga ebadde offside wabaddewo n'olwekyo mbadde nsaba baliifali babe answerable yes omulamuzi gundi yeyabadde mu musango guno yasaza atya enkola ey'okoza simanyi omuntu omutwala mu ddwaliro ly'ekiruddu abantu bafiira mu ddwaliro ly'ekiruddu kalina siyetta abantu wabeerayo omusawo weewaawo nga tugenda mu maaso omukulu honorable elect owanakawo east omwami yagedde ku nsonga y'okuba tugenda kulonda obukiiko bwa sub county era nakweba neyegatta ku bantu abakwebaziza ng'abantu binakale boogera nga nange nze omu ku bo nzira mu bukulembeze busira kyenkufaulutinga owa oyinza okubamu obutonotono naye bituba ku service delivery sina kyenkufaulutinga manyi abantu twava ku politics okuba netusuubira omuntu alina okuba ng'akola mp alina kukola ki meya alina kukola ki netuuza nti meya tanziikiddeeko tampaddeyo omutwalo netuzimbira awo ensonga naye bwayogedde ku nsonga ezimu nenkwatako nekyo ekibuzo tunagenda mu discussion yaffe osuubira tiwatulyazamanyiza okuba nti bavudde ku kifo oba tosinga okuba nti otugasiza nnyo tajjagambe nokugamba palamenti teri accountability tugenda kukubuuza wano batatugasa awali okuba nesaa zino batadde budget zigenda kudda kugombolola okuba nno meya aba ne budget ye akole emirimu gye nga balina okuba nti ogikola tewandugasiza nnyo ng'okyali mu kifo ekyo osinga gy'olaze webale nnyo webalire ddala nze ndowooza muganda wange alina kyatamanyi wabanga mpozi oba oluusi akyerabidde bwerabisa tuyina arms of government zirimeka esooka parliament eyokubiri cabinet eyokusatu esiga eddamuzi webale nnyo kakati ebintu byonna ebikolebwa mu ggwanga bitambulira masika agasatu biveeyo ne bikka busi kyebayita trickle down effect omulimu gw'omubaka mulimu mukulu nnyo ogw'okukola amateeka agaleeta emisolo oyo gyayogeddeko otegera for example abadde ayogera ku property tax ereetebwa etteeka lye bayita local government rating act ekolebwa mu parliament onfuna bulungi nnyo era akimanyi bulungi nnyo nti abantu bakaaba emisolo emingi egifaanagana okugeza tulina rental tax simanyi oba ewa mumwatandika omusasula rental tax omusolo guno gugibwera ku nnyumba ne gugenda mu URA teeka lya parliament erireeta rental tax etteeka lya property tax ligamba nti omuntu anaasasulanga sente ebitundu okuva ku 0 paka 12 ng'omaze okuggyako sente zasaasanyiza ku nyumba eyo wano mu Kampala bawa 6%. Ezo nga obuyinza obuzigereka bwa Lord Mayor n'olukiiko lwe. Lord Mayor n'olukiiko lwe bebagereka notinga wao ontegera bulungi nnyo. Lord Mayor n'olukiiko lwe bebagereka tubawe 0.4% oba tubawe 10% oba 12%. Ontegera bulungi nnyo. Property tax musolo gwaleetebwa parliament by an act of parliament. Naye okugereka banaasasula mmeka mulimu gwa authority local government. Local government naye abagereka district. Ontegera bulungi nnyo. District, okay? District wano Kampala is a district. Era authority ekuli wa Lord Mayor yekola omulimu ogwo. Kakati ate ffe netukola ogw'okuŋŋaanya divisions zikola gwakuŋŋaanya. Ontegera bulungi nnyo. Naye etteekero ligamba nti sente zino ezinaakuŋŋaanyizibwa zinaagendanga ku special account era zinaakolanga emirimu egyo ejya abantu mu kitundu gye banakkaanyangako mu kitundu ekyo kinaakolanga mu kitundu ekyo era ekitundu kinaakolangayo association egatta abasasuzi b'omusolo ogwo era zinaakolanga ebintu bino wammanga byola kasasiro
kuzimba streets nguudo kuteeka street light ku nguudo otegera bulungi okujjako minisita wanaaba asazeeyo banakozesangako 25%. kakati ate ne wabawo etteeka eddala kyobola nti njagala ogenda mu palamenti ate etteeka eddala erigamba nti sente zino munazikuŋŋaanya muzireete mu consolidated fund. kwegamba newesanga tulina amateeka abiri gakontana ziri zigamba zinagenda ku special account ate zino mutwale mu consolidated fund musolooze muweeyo ate okitega tuzisolooza sebo zigenda directly mu ministry of finance consolidated fund otegera naye ate nga zalina okubeera ku special account era nga zikola emirimu egyo abantu b'ekitundu gye bakoze basazeeyo zisente zirina okudda mu bantu zikole emyala zikole enguudo zikole obuntu otuwe butyo. Ekyokubiri etteeka eryo ate ne lijja ne wabeerawo Public Finance Management Act eyo ereese nti zinagenda ku akawunti eri emu. Kati ate wajja ne wabeerawo rental tax nagwo nga musolo ku nyumba naye gwefaananyiriza ne guli kakati eyo nobeera nga alina double taxation. Wenakireeta mu council minisita n'aŋŋamba no you need to go to parliament mukitereezebwe mu parliament kakati kyekintwala mu parliament. Ekyokubiri njagala muganda wange ategeere for example Kampala nti tulina enguudo kilomita 22,110 ne kilomita 600 zokka zenkole si nkole lwakuba nti tewaliyo mu local government muntu tewaliyo mmeya sibaddeeyo ne si nkole lwa nsonga nti tetubadde n'ababaka ba parliament balowooza Kampala ng'ekibuga ky'eggwanga. Ekibuga ky'eggwanga kino kibaamu ebitundu 7 ku buli 100 ezitukanye eggwanga naye tekifunako na 3% kwezo sente kudda kukola nguudo n'osanga nti ekibuga kiringa Matogi kifaanana bubi nnyo. Ekitwala mu parliament kwekola appropriation kubanga omulimu gwa member parliament omukulu kola appropriation giri emirimu ena kola mateeka kukola budget ontegera mungi kulaba nti ensimbi z'omuwomuso tezifa togge ne human rights ontegera ne oversight role yokulaba nti eyo oversight ne representation okukiikirira abantu. Kati emirimu egyo tegikoleddwa kyekintwala mu parliament wandi ataaze omubaka akola emirimu egyo nga nyikiza honorable elect era yalondibwa mu Nakawa East bweyogera kuba nti tubadde na mubaka akola nsonga ezo mu Kampala nga twetaaga kubanga enguudo zikolebwa ekibuga gutunya Kampala kisanja kiwedde era abadde akulembera ababaka abava mu opposition abasajja abalaga nti balumirirwa mu tera bakolera abantu tebakoze kimala ku nsonga eyo. Webale sijja gamba nti bakoze kimala naye buli omuntu ajja ne priorities buli omuntu alina ekigendererwa ki nze ekindeeta amaani engineer so kyengenda okwogerako nkimanyi nti oba yagala okubogerwako nga weboogera ku Rwanda kola ebintu bibiri kola enguudo ontegera bulungi nnyo kola ku kyobuyonjo wano jjukira wano mukyala Musingajja bamuwa budget emala nakola ku nguudo nakola ku kasasiro nebaga mukyala Musisa akoze bintu byali ebyo Rwanda kyekivudde ekyenjawulo kyobulaba nti njagala nze nga engineer omanye emirimu egisinga giri engineering related njagala okulaba nti tujja tutereeza ensonga ezo tukole enguudo tukole emyala endwadde ezisinga kwe ziva accidents one ezisinga okutta abantu ziva ku nguudo mbi kakati wonookola ebintu ebyo ojja kuba mitigating effects of accidents ontegera bulungi nnyo trauma n'ebirala byonna ojja kuba okoze kasasiro ojja kuba nti osazi ku ndwadde zino ekinaana 100% endwadde ziva mu bujama so okola kasasiro oba otereezezza ensonga ekindeeta kwe kulaba nti tutereeza ebintu ebyesewu mukama wange niyanza ngenda okuvako nzire omukulu onaleko obadde nnyo era kimu ku nsonga ezakozesa akalulu oli musajja alumirirwa abantu era akona ku nsonga z'abantu akulaba nti nno olwanisa accountability okuba nti etambula bulungi service delivery n'okuba abantu bafiirwako palamenti ogendamu egyogenda okuyingiramu e11 ogenda kuba nti ofuna obukadde 313 bwakugula gaali kugula gaali nawe weetereeze obeerenga si kwetereeza bakugula kidduka naye nga gavumenti egenda kubesasanya obuwumbi 165 kugula mu palamenti bonna kyannaku nnyo nti gavumenti tetunuulidde muntu wa bulijjo era emu ku nsonga lwaki navayo n'empakanya okutemamu Nakawa nga ntunuulidde expenditure
ontegera bulungi nnyo sente z'ogenda okwonera ku mubaka gw'onyongedde wano enakawo lwaki toziteeka mu ssomero kubanga tetulina ssomero lya USA mukyatunuulidde emmotoka yes kituufu omubaka abeere n'emmotoka oba oluusi atuwuliriza emmotoka ya sente mmeka empya tuwuliriza njagala otegeere wano nze newoba tompadde emmotoka era sigiriko nnyo soka mpulirize kakati tuze tulaba abaministers abafuna accident ne bafa otegera bulungi kakati olaba kamotoka ako kamusaana tuze ne tulaba Kaweesa yakubwa amasasi nze omu kubasooka ku sport Kaweesa nga akubiddwa amasasi nange nengenda nga sirina security abantu bagamba kati bali mwezi olaba tebakwadde nawo security nabo bajja kukuba amasasi wange oyogera nnyo oli against gundi oyogera nnyo bajja kukuba amasasi bakutte lwaki tebakuba gundi naye nga cost y'okumpa omusirikale ontereka emmotoka y'omusirikale ontereka eyange ontegera bulungi nnyo cost nene naye nga abantu bali batunulidde security obulamu bwange equally tunuulira security y'omubaka nze kyenteesa kiri ekintu kimu tukendeze enamba y'ababaka mutegera bulungi nnyo babaka 5 mu 27 tebalina we bagenda nakutuula naye nokweta twetaaga babaka nga 10 nakawo Kampala keberemu ababaka bagitemetememu abamingi bagizeewo bagigatte ebirimu ababaka nga 5 mutegera bulungi nnyo n'abataano bangi mutegera tuddemu tugatte districts zino constituencies zikendere obutono zoyongeza obunene kwentandikira tukendeza ababaka kubanga ababaka 5 mu 27 tebajja kufuna time kwogera bangi oli amala n'omwaka nga tayogeddeko mu parliament kati oba mutusukumayo kukola ki kubanga ekimususizaayo kwekola amateeka tafunye time okulobingira abantu be tafunye time okurepresentinga abantu tafunye time n'okukola gundi okulaba nti human rights negundi oversight role tagifunye kakati olwo mulimu gwe ki kyobola nti nsaba tukendeeze tubeere era bulijjo olaba ababaka aboogera batono Medadi Segona gundi Nsereko Nsereko ani abalala Semujunganda Mpuga Lutamaguzi kwegamba bebamu Sewungu bebamu aboogera lwaki kubanga bali balina room ey'okugenda okujja ssente ne batabako nekyogerwa neboogerera kati tubeere n'ababaka abali effective abasobola owunziko ogamba emiliyoni 313 zibagwanira okuba nti bazifuna ababaka nkubuulira nti emmotoka empya eri mu renji eyo oba 350 eri mu 350 emmotoka bagivugira emyaka 5 kusinziira ku mateeka ga gavumenti ne bagiteeka asayiro waki temukwata ku musaala gwammwe sikigaana nze kugambye nze gavumenti wembadde meeya badde bampa emmotoka nga nfuna omusaala mutono era nga ndi comfortable nabo ate nga nagwo nguteeka mu bantu kubanga nze kugambye ndakaba mbadde sirina budget naye nga nkozesa musaala gwange okuguza mu bantu era oba tebataddewo ne bagamba nti tugire nze nja kusigala n'emmotoka yange ntono sente zino nzikoleremu ate abantu ekirala mutegera bulungi yes number 1 nze nina ambulance ogimanyi nina ambulance nina eddwaliro ery'abantu kumpi ku bwereere nina essomero ly'ebyemikono bino byonna sibikoze mu sente za gundi yadde musaala gwange tegumala naye nsobodde okulobingira abantu bange n'okubateekamu sente okubeera obulungi Honorable katogenda kubeera nga nabaka abaddeyo abantu kuba nti bafaultinze nti mutuka ku nsonga eziruma abantu muvaayo mangu nemulaga nti nno temugira naye ate ensonga ezibakwatako nga mmwe nga mugenda kuganyulwamu mwegatta nemamba nemoboso nemwegattamu nembaga nti mugirwanirira sasa nawe ogamba nti emmotoka ebagwana otuka kumbeera okuba nti twagala kuba nti OTT nabiki temuvaayo kuba nti muyamba misolo kuba mumanyi muganda sente bagamba bakanga kankulage balaga nti baleme kujjulako musolo sente zababaka zireme kujjulako musolo ekyo sikkiriziganya nasujjibwako omusolo ekyo sikkiriziganya ekyemotoka kati okiwagidde totandikiza nawe okubeera nga bali abali kugambye bwe nti omubaka ng'omukozi wa gavumenti yandibadde aweebwa emmotoka naye bakendeza ennamba yaffe ndowooza bw'obanga okendeza nnamba ng'oyagala ate omubaka akole effectively then muwa ebikozesebwa oba ontegeera bulungi w'osigazaayo nnamba kubanga otunulira emmotoka ya miliyoni 3 naye sente z'ogenda okwonera ku mubaka ali extra
biliyoni ng'emu ne miliyoni 5 kati wokwata ku ezo sente n'okendeza ababaka 3 bosevize biliyoni 3 gulira omubaka omwe emmotoka ontegera bulungi abeere ng'asobola okutuuka mu bitundu biri byonna onfuna bulungi nnyo woba ogijje ku musaala gwe no problem ontegera bulungi nnyo kubanga amazima kino njagala nkyogere nti weesanga nti mu gundi endala babaka batono naye basasula bulungi for example gende Kenya babaka batono okusinza ku naye basasula bulungi kugamba n'atagenda ate mu kulya nguzi ekitutta wano ye mubaka kusasula sente nyingi ate nayingira neki ne mu nguzi neteekawo okulaba nti oziiza ensaasaanya ey'ensimbi eyita mu nguzi kubanga bitundu 50 ku buli 100 sente z'omusolo zigwira mu nguzi naye ng'ate omubaka yalina okuzibikira enguzi weegenda kati waabanga tali comfortable ojja kulaba obuzibu kyobala natugamba tukendeeze omuwendo gw'ababaka ontegera bulungi nnyo ndowooza olaba engeri gyenkiwumbyewumbyemu omukulu Kateregga gavumenti gyoyogerera egamba ababaka buli mubaka agenda kufuna obukadde 313 era ng'ensimbi zakuba nti nno bagenda kuba meeyo omulidde ng'akidifendinga sidifendinze akyogere nti alina okuba nti agula emmotoka emujaamu era emmotoka bajaamu ya ssente egwa mu lwenje ezo naga naye nze mu Kampala sigyetaaga ennene mu Kampala sigyetaaga ennene kubanga constituency yange yawano kumpi ba wakagenda nejenina ekola ki emmala naye ate ow'eggulu uliriza meeyo olinga ng'agamba sente gwe tebakuwa 3 ebyo tabikuwa 3 ate kugambye bulenti nti mu Kampala nze ng'omubaka nsobola okuva wano okumpi nengenda mu palamenti naye ate saagala mubaka w'eggulu kugula kamotoka kalawumu kyagamba ekyo tekistandinga lwa nsonga constituency y'omubaka wa palamenti Sinnakawa East yokka nga bwe bamulondedde alina okumanya nti yafuuse mubaka agenda okiikira Bannayuganda bonna era sebo honalewo okujjukiza enkya oba okosa enkya oyinza okuyitibwa okugenda okuziikirako omuntu ekakuuto oba ekagadi oba Fort Potro n'olwekyo omukulembeze ndowooza tuleme kulowooza ku constituency ey'emiruka 5 n'omuntu aba amaze okufuka omubaka palamenti aba afuuse mukulembeze ali ku national level era nga bwe muwulidde oba oli awo NRM enteeseganya zeyingiddemu n'ababaka bayiseemu mu Central Region abatali ba NRM wabeerawo okuwandiika okusayininga ekiwandiiko tontabala nga naye siri kutabaala tukolere wamu mujjukira waliwo omukulu omwe yali mu UPC ebibiina by'obufuzi basobola okukkiriziganya kati honalewo Nsubuga mulabi nti ayinza okubeera minisita omulungi walo ku gavumenti so bw'abanga agenze kukolera ggwanga lye ayinza okujoyininga NRM kabineti n'abeera minisita walo ku gavumenti ejjuddemu ebizibu ebingi saagala kubuusabuusa Bannayuganda omukulu awunzise ku nsonga ya property tax trading license n'ebirala byonna n'enkozesa ya property tax nga Buganda ffe tusinga okusasula omusolo omungi ogwa property tax era ffe twandiwe tusinga okufuna kuba etteeka akugambye nti ligamba ebitundu 75 ku 100 ziddeyo ku kyalo kiri provision eri endala gyagamba nti zigende mu fund emu bagiteekawo ng'ekkubo eryokubiri nti singa abakulembeze mu kitundu ekyo beekuba n'okubba ssente gavumenti esigala ina omukono oguzijjawo by the way oguzikola ki mumale okwetereeza nezino tuzijjeewo temuzibba nazo naye ng'ekituufu esente ezo n'obukiiko bwonna bwatemyetemye bwandibadde bulonde bw'abantu b'omu kitundu ne bamanaginga sente ezo nyingi nnyo sebo ekitiibwa bw'otunuulira Kampala ne Wakiso n'emiriraano sente za property tax mpitirivu era akugambye nti bebazigereka n'olwekyo honorable mbadde nkusaba Abannayuganda mwena mbasaba abaka palamenti abagenze mu palamenti mutuyambe mukomengawo mu kanso zammwe mukomewo mu kanso muwabule kanso because obeera ex official ekintu ekisinza okudisappointinga Abannayuganda is a minister of local government olalewo Jaberi Bidandisali singa osobola wandikomyewo mu bintu bya Uganda bino kubanga ffe ng'Abaganda twali twagala federal olalewo Jaberi Bidandisali no designing ekintu
nojja n'otuconvincinga nti decentralization ekolera ddala nga Samona era twali convinced abantu abasinga obungi era bw'ogoberera enkola ya decentralization mu butuufu ogiraba nti katono nnyo okubeera nga federo mwekolera ku nsonga zammwe zonna ze mwagala ng'okimanyi nti Wakiso district omutwe gy'amanyi enkuba gyetonya Wakiso district n'olukiiko olugaba emirimu gy'abakozi ba gavumenti mukyala Paulo Kawanga Semwogerere chairperson waalwo you can imagine Governor Matia Bwanika ye Alpha and Omega ne council walabye ko wange wano Lukwago Kampala almost nupu yokka n'olwekyo sirowooza kubaako kye beekwasa naye abantu mu local government era honorable File Magezi simye bw'ogenda kukola Yoweri President Yoweri Kaguta Museveni nze parliament kankubulye sigira bamulimu because omuntu gotagenda kuuza accountability kati honorable omulaba gyagenda already wali abaka 305 aba ruling party leero mande cabinet egenda kutuula esalewo minister Jate Bolinge emikono giringa ekibira kya Kalitunsi okuyisawo ekiteeso you get what I'm talking about honorable wali mwezo agenda mu committee waliyo committee ze bagendamu aba opposition naye nabo olaba kye bakolerayo ebiseera bisinga obungi olaba ebintu gye bikola ki balwanirayo nze naali badde managinga n'olwekyo njala kusaba na Uganda nze sagala kubeera double standard ensonga njikozeeko research ndi muntu wa wansi nsomyeko manya wali obuyinza n'okuimplementinga government program is the Minister of Local Government kuluswali ngowumba ku nsonga eno njaluddeyo ku nsonga ya sente zino ezigenda ez'emmotoka zisaana oba tisaana ntono nnyo Uganda wetwajjira mu buyinza 86 tetwalina sente olwaleero Uganda tekyali mu byakunoonya sente ensi yaffe ngagga nnyo actually nezifiira mu kkubo ezitatuuka mu ggwanika olwo sigenda kubeera 50% bw'otunuulira revenue n'ebitongole bya byonna sente ezita ne mu local government esente ezitasasulwa eza plan z'amayumba property tax trading license emisolo mingi egitasolozibwa n'olwekyo nze ndowooza obaka parliament emmoloka ya milioni 3 mu kyasa kino temuli omanyi nze mbadde mu Uganda muno nalikaawo Crescent Tower mu 1990 nga baminisita bafuna Nissan Lawule omugenzi Sebana Kizito yali omu ku baminisita bafuna Nissan Lawule naye abantu bazina n'amazina mu compound ya Nairo Mansion yawo n'olwaleero kati bw'otunuulira obanga omukulembeze Uganda erina waswa ne kato ojja kusanga commissioner wa parliament ngate yavuga V8 super commissioner parliament nga bulaba commissioner ba Yunura kati member wa parliament ye prefect class monitor naye bw'aba oyagala atambulye ku speed yemu n'oli commissioner wa local government commissioner wa government ba commissioner bali mu genda bavuga moroka za bei olwaliwo tetukyalimu teri kitongole kivuga moroka etali factory made wabene president yabadde asaba esente emoroka za covid wano musajja atu yasabiriza ebintu mu covid lwakuba babimubyeko musajja atu naye era bwe yalinga asaba naye yasaba factory made moroka mpya n'olwekyo omubaka parliament emoroka ya milioni 35 kitono nnyo yandibadde afuna n'ennyumba nze nganze ate bino ebintu manyi parliament yebyeteeseza beba biteeka nga parliament yebiteesa omubaka parliament yanzikidwa ne milioni 6 omubaka parliament yandivuze moroka bwetu beba byeteeseza era bw'okiyita government nti egenda kugula parliament obuyinza bwa parliament bwa house bana katerega nga tuli mu mbeera y'okuba nti no government yavudde neraga nti egenda kuba yeewola ensimbi eziri mu bukadde bwa dola obusuka ne mu abiri okuba nti eyongera okuba nti banisa covid-19 bagule ebitanda bakolina biki ate omunabika n'omulagana te owagira okuba member parliament bamuwa sente zineeno era nga lwaki Uganda terina mbeera kuba nti no sente tuzinoonya bunoonya ninga bali tulaga tugenda kwewola zigula bitanda kyabwenkanya kyabwenkanya because ensi bw'eba eyimirirawo kakati njalo kulya toyinza kudya sente ezibadde zenva ogambe kanzigulemu amazzi tuleme kulya nva ezibadde ez'emmere katuzireke wali demands buli kimu kyetaagisa ate kamba bulire temweraliikirira n'ensi nga America gye mutya yeewola mu China okwewola is normal because ensi erina ekola amagoba ensi okubeerawo kw'ensi
kukola amagoba era kusasula amabanja n'olwekyo covid is a special case toyinza kugamba nti tuleme okugulira ababaka emmotoka tugule ebitanda bya bana Kateregga yes okutambula kw'ababaka n'abantu nga bafa covid-19 kiriwo emergency yeriruddawa byombi emergency kiriwo ekitandikirwawo obulamu bw'omuntu etaga ICU aliko oxygen nga covid asobola kussa bulungi n'omubaka agenda okugulibwa emmotoka kiriwo ekirina okusooka kanko ekyokulabirako singa President Museveni teyasimba nakakongo ne gavumenti kulaba nti baziyiza ebizibu byonna n'okusomesa okuteekawo embeera yonna eyatumisiza n'akalulu mu Buganda nze bwe nali nkula nalwala envunza ne mamange bwe yajjanga okunyiga envunza nga mpulya bunnyera ne mukyawa naye bwe nalaba nga ate ku kyalo nze nsinga obugerere obunyirira nga envunza tezikyannuma namwagala n'olwekyo abannayuganda ennona gye balonze mu Buganda embeera gavumenti gyakwatamu engeri ya covid yanyiza abantu naye ate kwali kusevinga bulamu bwabwe omubaka wa palamenti level gyaliko yeyo ataasa ye maama anyiga envunza n'okyo ojja kuleeta ebitanda ng'omubaka palamenti alina kapasite egenda kuteesa egenda kulambula ddwaliro gye byagenda era bifettoge because obalaba babeka palamenti be bakola zi komite zigenda okulambula amalwaliro so alina okuba nga alina kapasite omusajja ono omukulu Mr. Kateregga n'ensonga gy'alaze nti abantu okuba nti balonzebwe batyo kuba nti no gavumenti yanyigiriza abantu mu mbeera covid-19 naye ate bwe tunywa embeera gye tuli nga gavumenti egenda kuba nti yeewola ensimbi okuba nti egula ebitanda abantu nga bakyali mu mbeera okuba nti bakyaliwo mu covid-19 ate abagidde okuba nti sente zisipendinga ku mmotoka omuntu asigale ensonga gye eyamulumya luli eri ya covid-19 nga tekisolovingiddwa gavumenti esigale ng'etambula n'ekyo ekitulondesa ng'abakulembeze kulaba nti tukulembera ate era tukulembera bantu omukulembeze omu bw'ati nga yafudde effect nene nnyo eri eggwanga by election yokka nkugambye emmotoka bw'oggula emmotoka miliyoni 3 mwameka naye ate w'otawa mmotoka etegerekeka eri mukulembeze n'aba nga yeegomba n'atambulira mu kamotoka akataliimu n'afuna accident by election yokka eri mu billions by election okusasanya covid ontegera bulungi nti omukulembeze afudde MP afudde sente zigenda musasanyizwako omulambo gwe famire ye eruzinze wojja ku nsonga ya okuddamu okulonda sente mpitirivu nnyo kakati okuziyiza ebyo okubeerawo kukola ebintu bino wammanga muwe ebyetaagisa okukola omulimu gw'obulungi ng'emmotoka naye kyeŋŋamba tekikwetaagisa kubeera n'abakulembeze abo bonna kendeeza omuwendo leeta abakulembeze 100 omanye nti osevinze sente zibadde zigenda okuteekebwa ku bakulembeze 420 ezo zizze mu kugula ebitanda ebya covid zizze naye ngono omukulembeze tomuleesedde nakuba nti yemulugunya kubanga agambye commissioner parliament avuga V8 naye ono ali mukati kati naye afuna okwegomba kyobala nti enguzi yeeyongera naye ayisawo enguzi ye commissioner mu parliament otegera bulungi nnyo kakati naye atuuka naga nti nange njagala kufuuka ngaaki ng'oli ne batandika okulya sente enguzi kyobala nti ebitundu 50 ku buli 100 sente z'omuwa omusolo zigenda mu nguzi naye ate ng'ono alina okuziyiza enguzi mwami Museveni ng'atereeza URA yagenda n'afuna abalokole n'agamba munfunire abaana abalungi abatya Katonda n'abajje Makerere abo bagundi abaani abadde Kajina Mukyala Musisi ontegera bulungi nnyo bangi n'abaleeta n'abawo omusaala ogukola ki ogumala lwaki abawo omusaala ogumala batwala eyo security ya mulimu gwabwe nti ne bamala bankwata nga nja kufiirwa omusaala ekyokubiri n'aba nga tasobola kwegomba kulaba nti atabba sente zaki z'omuwa omusolo kati waliwo ebintu ebimu byetuyita mitigating factors nti ekyokuwa omubaka motoka naye tukendeeza ababaka ekyo taata kyenjagala okuba nti nsingako naye njagala muzzaayo abadde ayogera nti palamenti tegasa nnyo ne palamenti egasa
kubanga ne ssente zino zogenda okozesa wansi Parliament palamenti yetematema kakati kati for example pali mwezo ndi engineer mbadde mu local government mbadde no wansi nga ninda ssente zikola enguudo sikola sizifuna ninda ssente zigenda mu ddwaliro sifuna ssente zigenda mu butale sizifuna naye nga palamenti yeyina okukola kyokuppereza kakati n'olwensonga twetaaga ababaka abasobola okuba ab'ensonga nze n'omusaala ogwange kubuulira gwe nawe okimanyi nti nina akalwaliro nina ambulensi nina essomero ly'ebyemikono ate era ngezezzaako okulobingira amasomero gange okulaba nti ne programu za gavumenti nziyimusa abantu bange bafunemu n'olwensonga eyo mubaka palamenti mukulu nnyo era agasa problemu eri emu nti ne buna obusente bwe bafuna twamanyiiza abantu nti omubaka palamenti agaba ssente otegera mulungi nowasanga nti n'obusente bwafuna wakawakerawo abantu najalaga tuleesa ebizibu tulina ebizibu twagala otukolere bwoti bamanye emirimu gy'omubaka palamenti kugaba ku ssente otegera bulungi nnyo naye emirimu gy'omubaka palamenti iri ena nga